Endobeso. Endobeso. Kale tusimbudde. Katulabe munnaffe ono kya dakiika 15 ezakayita ku ssaawa emu, obudde bwakedde dda. Hello. Hello. Hello, sebo. Gyebale. Kale sebo. Nze bampita mukunja wa biiti mu ndobeso, waŋŋambye nkukubireko oli ku Biiti FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Muganda wange nsanyusa okukuwuliza. Hey. Kati muganda wange obuzibu bwe nnina. Hey. Nkolera Nakasero wano mu ndabirwamu wano. Mu ndabirwamu wa? E Nakasero wano nga ku muzigiti wano. Hey. Edduuka lyange we liri. Otunda ndabirwamu? Ntunda ndabirwamu. Hey. Naye kati nina owa booda gwe njagala tumanye ekituufu. Antwalira abaana ku ssomero. Ate n'abakimayo. Naye ate bw'abakimayo abaana obaleeta ewaka, tabateeka ku geeti baana abaana bayingire, naye yennyini ayingirirako ate n'alwayo. N'alwayo. Kale njagala mmanya ng'ate abantu baŋŋamba njagalira omukazi. Ye mukazi wo takola? Mukazi wange takola. Ng'olabye. Nga era ennaku zino. Owa booda oyo mbadde namuyimirizaamu ne mugamba sirina bulungi ssente. Nga namuyimirizaamu ne ŋŋamba sijja biswa, naye kye njagala okumanya ekituufu. Namba eyo gye nakuwadde. Ya mukazi wange. Lwaki ate tewampadde ya wa booda? Aa, nakuwadde ya mukazi wange. Owa booda yalibadde omwangu naawe olimba. Tukozese eyo. Tukozese ya mukyala wange oyo. Kati oli wa ggwe? Nze ndi wano Nakaserera obudde buno. Kale anti bw'ovaako awali abaleekaana, Kubanga mpuliramu ebireekaana leekaana bayinza okumpulira. N'amukuwa n'oyogerako naye? Nja kwogerako naye. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Kale ssebo. Neyanza ssebo. Ekikulu emmotoka ziyitawo. Ziyitawo. Aha, awo. Hello? Wangi ssebo. Gyebale. Kale ssebo naawe gyebaleko. Nze John. Nabadde nkubiddeko naye tewakutte. Bambi nsonyiwa, nabadde ku stage. Omanyi we tukolera wabaawo ebireekaana awo ku stage ya boda. Kati essimu bw'evuga oluusi mba sigiwulira. Oli otya? Gyendi, oli otya? Kati oliwo? Nkyali ku mulimu, waliwo kasitoma antumye obutwa bw'emmese. Okyali ku mulimu? Okay, no problem. Mbadde manyi nti oli side z'eno. Wa? Nti mbadde manyi nti onnyuse. No problem. Gw'oliwa? I was around town. Obadde oyagala tulabaganeko? I was checking on you munange. Kiki ng'oyogera ng'alina ennaku? Nga I miss you so much. Mba njogera nga I miss you so much. So kati tulabaganyeeko tutya? Jangu, oliwa? Oli luddawa? Anti waliwo kasitoma ntumye obutwa bw'emmese, naye bwe nva eno nzirayo ku stage. Nvayo saa mmeka? Nja kuvaayo sawa nga 12, 12 kitundu awo. Ah, I have to receive my daughter at exactly 4 o'clock. Van bwemukomyawo. Kati if I'm have to leave home, mba nvaawo like around this time, then nenkomawo saa nga 9 to receive her. Manyi saagala mukozi, saagala story. Okay, no problem. Nyinza okukuyitirako awo kandabe. Let me see. So kaakati kiki ekitambula? Tewali kyamaanyi, ate nkirabamu abaali biŋŋambye ebitambula, nammwe mwekubya yaka. Maze emyaka naabikuweerawa mu mabeere, mu wife, mu gundi, mu sigino. Tewali buzibu. Kale nyinza okuyitirako awo, no problem. I'm doing something here. Maama, ate nze ofisizaawo ku budde, obudde bw'olina bwa bbaawo. Maama, omusajja yakufuukira omusajja. Obadde ki naawe? Kwegamba nze tokyandaba nga muntu. Era neefunidde. Kewafumbirwako, ate luli nga tonnafumbirwako, bannange wali muntu. Gwe wampasa, ne bwe weekuza sijja kuvaako. Bw'ogamba toyagala kunvaako, ate bwe weekyanga, bwe weekyanga. Agala ojja tugende ku musaayi, weekubya yaka. Gwe get a time. Tugende ku musaayi. Kati nze ŋŋenda kusasula looje, mmale nkukubire nkulagirire wendi. Olaba otya? Naye naawe ani gw'otwala mu biku? Eh? Ani gw'otwala mu biku? Ate ebikubiriwa? Ah, ah. Anti nafuna allergy, omanyi bw'okula okyuka. Nafuna allergy, sikyabugenda. Obuki? Obwo bulooji. Ogenda muki? Serena. Nze munnange eyo gyoŋŋamba sisobolayo. Tugende eno nze gye nsobola mu loogi. Ani gw'otwala mu biku? Kyetabuli ky'omuzika ekisinga ku Beat Fama, ababoda. Ah, babadde kibosi basajja. Ah, ah, ekyo si kyeŋŋambye. Oh, kyeŋŋamba nti twala, twala, oba twala eri. Ofunye mulimu, lwaki ate ofunirayo omulimu omulala? Anti kati mwe abasajja ekyabalema, mugenda ne mubeera n'abakyala bammwe nga balungi awaka, ne munaayuza ab'ebweru. Ate bwemba sinaayiza? Anti bw'oba katonayanaayiza. Anti kati, anti tetumanyi, kubanga omusajja asobola Kugambye nti nze mukyala wange mbeera naye, abaana bagenda ku ssomero, mbafunidde abatwala, naye Twogere ku nsonga nkutumye z'obulimi. kutwa kunona baana nakubazzaayo. Ate lwaki ofuniramu omulimu mu mulimu? Wabeerawo ekibanja ewakaawo kyazze okutereeza. Waliwo abaakasagazi. Ate ku musajja kaba akasagazi aba alina teete. Beat Fama. Owa boda, nze kyemunyigirako, bakuwadde omulimu, ate ofunidde omulimu mu mulimu. Anti kakati mukunja, obuzibu abasajja mmwe nammwe musooke mwetereeze. Olaba omusajja bw'afuna ssente n'agula emmere n'akola atya, olwo ne kiggwa. Ne weebuuze munno, we mwali mutandika obulamu wamuyisanga otya? Anti mu kugula emmere mba ngenza okukima emmere. Mulimu bye musuula nga Woyendera, byetaagisa. woyendera, Ah, woyenda okukima ah. emmere. Nanti era mwokazaalabulwa, mulimu bye mwalinga mukola bye mutakyakola. Naawe ssebo yaleese endobeso, sooka otule weetakula omutwe, biki bye wasuula ebbali? Ate bwe nkazi Kuleme tuleetera mbeera bweti ekemebwa. Bwe nkazi omugongo nti omusajja takyayagala kukola. Endobeso Asiiba mugiwulidde. waka. Beat FM, owa boda akankabudde omuntu. Ah, ah, tannaba naawe. Basimusima balituweereza la mikwano. Nze Maria Muhane Mukono. Abaana nga abakazi oba tuwa baaki? Nakasooka embuuza, abakazi ani atuloga, ani atutambulirako, ani atufuuyira emmindi? Kale buli ali kuwa boda, amaka ge gagenda kufa. Ali kuwa boda talina wadde future, wadde n'emu. Abananga abakazi kyetwagala tetukimanyi. Omusajja agoba embwa ewaka, agoba afuumule malaaya ewaka, agijjewo. Wabula bannanga abakazi sirina nakyabagamba, wabula tuli biwemmene ku byennyini nnyini, biwemmene ku ebiwedde emirimu. Sigadde nze Maria Mwana Mukono. Endebe seno ngiweerezaako mukyala Fulanko emunyumirawo Kitotolo, wamu ne maama eri mu Kitotolo, nti mbaagala nnyo. Big up. Omukyala wuno ababuuza abakazi ani abafuuyira emmindi? Obwenzi bafuuyira mmindi. Ate amanyi. Nja Amooti ne Nakacwa mwebale kutuweereza. Oyo omukazi bannaaye, Musooke mukole obwamalaaya mu bukoowe mulyoke mufumbirwe, abasajja bajja bakuba mmwe emiggo. Sooka okole obwamalaaya bw'obukoowe nga tonnafumbirwa, omale ofumbirwe lumu nga biri obikooye tokyayagala. Kale wulira kati oswalidde ki? Kati obufumbo bwo bugenda kufa lwa ebyo. Abakazi mukkutengako. Mwebale kutuweereza. Ntabuli ky'omuziki ekisinga ku beat fama. Butereevu ono ndi Masoli Musoto Kasangati ku Gayaza Road. Eh, naye mukunja banaye owa boda oyo nga akoze bubi okwagala omusajja teba naye tebamusiige kamulali. Nkugambye era kamulali ajja kukwata Ah, omuntu. amuleke nammwe. Mwami Maaka. Amaka gammwe. Wangi. Webale kukozesa eggwanga n'Oluganda. Nkale. Mukyala Nakacwa mundabire nnyo. Nkale. Ono Ssemuwemba ku kyokutaso. Musajja munnange akitegedde omukazi alina omusajja omulala wa bodaboda naye kyensaba omusajja oyo omukazi amufuumuule maaka. Mukunja Martin Nakacwa mwasuze mutya? Naye nze kyendabye omwami oyo n'omukyala oyo balabika tebannatuuka nnyo wala, balabika tebannatuuka nnyo wala era omwami taleetawo mbeera mbi nnyo, just atuule ne mukyala we boogere ekyo kiveewo, omukyala ajja kumanya omwami amuguddemu naye nga balabika tebannatuuka nnyo wala. Sigadde nze Prossy Ssemanda ndi Matugga.